السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Omulizo mulungi owakyenda musatu katonyezeemu IUIFM webalekwe kumirako mukutu ogwesigika IUIFM wonna wasinziira tukwaniriza mu programu ebyafa byombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabigira kide mwanjuzi Sheikh Lut Suleiman Wandera yatunyonyola ebyafaayo ebyo ate nno bakibula iziramiki nayo teeka ku mutimbagano osobola okubanga emisomo gino ogisangayo insha allahu taala egyebyafaayo osobole naawe okubanga abaana obalaga bawulire ku byafa byomubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne YouTube za IUIFM radio ojja kubanga YouTube channels ojja kubanga emisomo ogisangayo kakati nno muwulize omulungi wote watutambula tusaba Allah benga atwanguyiriza omulimu guno tubatuuseeko ate nammwe tusaba mutuuse ku balala naddala ku baana baffe kuba mu kaseera nga kano abaana tusobola okubajja ku TV ne tubateerako programu ng'eno ne bawulira ku byafaayo by'omubaka waabwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam omwana akule nga yeenyumiriza mu mubaka waabwe tulina buprogramu obuteekerako abaana obuprogramu obumu kati bwazze kwonoona mpisa z'abaana obwa zi TV naye kaakati abamu baatuuka abaana okubanga babateeka ku tikitooko ku zi tikitooko abaana nga kwe babeera n'ogamba kaakati ono omuzadde ayagala atya naye bwe tuba ne programu ng'eno omwana muteereko alabe ku Sheikh Lut nga waawulira ebyafaayo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam data wo eyandigenze ku tikitook agende ku bino oba oliawo ofunemu empeera mirundi ng'ebiri omwana asomye eddiini ye ate naawe data wo omufunyeemu obulungi kaakati nno kambaanirize mu butongole insha allahu taala Sheikh Lut yamaze dda okubanga aterera kabigira shidi nange wendi mu programu ebyafaayo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe nagambye ku Kibla Islamic Media IUIFM YouTube channels ojja kubanga otusangayo tuli mu byafaayo by'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojo twasemba omulundi ogwaggwa twaleka mwaka nsuubira gwali gwakutaano oluvannyuma lwobubaka okukka nga nabbi atandise okubanga atambuza obubaka obwo mu lwatu n'abakuraishi batandise okubanga batulugunya n'okutuntuza omubaka n'abamugoberera mwetwalabira kitaawe omuto oba abeera muto oba muganda wa kitaawe Hamza asiramuka oluvannyuma lw'akaseera katono ne Umar yali amaze okujjuza nniya ejjako nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omutwe naye asiramukira mu prosesi eyo we twasemba okubanga tulaba kaakati nno tugenda kubanga tutandikirawo wennyini neyagala kubategeeza nti leero lwokka lwe tutandise ku ssaawa eno olwa programu ezikyuseemukko kiba kitegeeza ku 2 tunaaba tufuluma insha allahu taala programu endala ziyingirewaawo ndabawo omupiira Manchester City ne Arsenal ebali okusamba kaakati tu programu yaffe ne bange esembeddemu kaakatono tutandikira wano wennyini insha allahu taala olwaleero lwokka endala nazo zijja kuba olulwokka naye kanjanirize mukadde wange abatoolere ku salaamu tube nga tusimbula bwe twakoma amaze okwanjula sheikh faddal mashkura alhamdulilahi rabilalamin idh la yastahiqu lhamdu illa iyah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam waala alihi wasahbihi alkiram amma bad assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh amanya mbagawulidde Sheikh Lut Suleiman Wandera
imam masjid nuru wa nembale director yusra islamic primary and quran memorization center kusoketu ya taonde lebe chitata ganyiza angabasu ubira budde bulala netubayo budde bulala tuja kusaba anti buwabaku wali kubira muno ngabu omukubira anga omuzuu kusakuda kwera mukubire omugamenti IUIUFM etumbude ebyafaya byombaka wano mukona ko bukonyi nga ka radio akasembeza nga atandika okutufuna mu bujjuvu inshallah nabi sallallahu alayhi wa sallam yasome dua bbiri mu biseera ebyenjawulo yes nenga byali biri nanyiganye ya soka na sabe duwe gama nti Allahuma izza l-Islam bi ahabi rijalik ay Allah yonge robu siramu amanyi no muku basajja bobo singo kwa gala ya batekera ati ante basingo kwa of course Allah ina baya gala yes Allah ina baya gala kati ye nabi ya sabad duwa yes nabi ya sabad duwa nti ay Allah yonge robu siramu na amanyi no muku basajja bobo singo kwa gala hati yenda binasigala nga akumye ani Allah gwasigo kwa gara mbasajabe amufuro musilamu musilamu mfuna amanyi yali duwa nasabe duwe ndala yali ganda Allahuma izzal Islam ay Allah yongero musilamu amanyi bi ahadi umarain nomu kuba umaru ababili ronde deko umar womu asilamuke kubanga bombi bali babi ate bali bakambwe ate bali so influential nga singa baba bajoini zo busilamu busilamu bujja kuchuka ba umar ababili omwali umar ibn al-khattabi radiyallahu anhu ne muba amr ibn hisham amr ibn hisham urusi bamuyita abul walid urusi bamuyita abu jahl kateri ya Abu Jahl yabasi ngo kumanya okay muma sawo tujja kumanya ruachi ba mutuma Abu Jahl kubanga Jahl kitegeza butamanya busiru Abu Jahl tatawa wa butamanya nenga tunachira ba masawo abantu nja kibabulira inshallah chabaino kola kutu followinga so amanya ga Abu Jahl amatufu yali amru mutabanyi wa Hisham bali wamuyita Abul Walid kubanga mubana be mwalimu umwana go bali bayita Ali Walid kate duweze bibili nabbi ziyasoma Allah jalla jalaluhu yamuwe chengera zombi na azanukula mukwanukule duwezo zombi Hamza nasira muka ngaye ahabu nasi ila Allah musajja yali asinga okwagalwa wa Allah kubanga Hamza bamunyimya kwene baganti yali min sadat Quraysh yali omukuba kulembeza ba Quraysh ben min furusaniha yali omukuba lwanyi abaamanyi muba Quraysh bal qaidun min quwadiha era yali mudumizi mubadumiza abo kuntiko mukika kya ba Quraysh ndugamba yali muzeyi bubanga ba Quraysh yatuira abasajja abazeyi musajja wa omusirikalo ne yakafanga ebiseera ebyo yali yabeeranga mu nsika eyo ne muntu baali bamira simanya ne musajja yali musajja mukulu nayenga musajja mukadde naye nga asobola okulwana sikeeru ze zonna ez'olutalo yali azirina Hamza ayinza okubanga yayina envinganze gwe womulabira ko mukifaananyi jukira ali mukifaananyi kyolaba mu firimu The Message awusiye Hamza awo bebazanya firimu eyo yes era abantu bagera ne balaba ebifaananyi ebyo ne balowooza nti abantu abo bebo bennyini aledda abantu bazanya mubifo byabo bazanya sitoori eyo n'abamu nga si basiraamu baba mu Amerika n'awalala ne bagenda bazanyira firimu eyo mu Egypt yes azina mu Egypt abamu bazungu abamu bayindi ebirevu basaako busa nobeera nabyo kakati eduweze binabi sallallahu alayhi wa sallam ziyasaba zaabamu amatunda eduwemu nevaamu Hamza
الدواء يوكبري نيفام عمر ابن الخطاب ولي ابو جهل ويت يسرمك بكر يفا في النار خالدا الى يوم القيامه ويعلم مليرو بموجه كاكاتي حمزه طوالا وكولولي نجا اجافاكو حمزه وكسرمك وكبيرانغا عمرو بن هشام وابو جهل yakwate chinja na mkanyugire chinja nechimukubo msaire kutirika nga Hamza alaba ina agamu mwana wafu mkubiraji Hamza nanyiga usungu bulio bwegwanga nechika na siramuka elabu amoro kusiramuka waita weni na kusatu zoka umaruna ena asiramuka chigambi wani asiramuka yomu al-khamis Hamza waita o al-jumaa السبت الأحد الاثنين ماندي عمر ناصر مكا نيغا عمر بوا مانيا اما ولي لغا حمزه كسرامكا وبسونغ نبوميري نبولينيا نغلا كاتو بانغا بيبيو زكات كانو مبو رومبي محمد والي موتي ناجي كتاراتشي نا ناشكورا كو سيرفيس بابي سانغا كو بوتوا غاسنا با اي غاسنا كوتما تورواو na ne Tereza na ali nyembarasi ye na atekayo kati asisinkana omusajja gobali bayita Nuaim kati Nuaim amubuza aina taksudu ya Umar olagawa amugamba nti nonya Muhammad wali fa aqtuluhu mutte Nuaim amugamba na ye okibazizzo otya bwona bose Muhammad oloza babanu Hashim ono baddawa onoza babanu Abdul Manafi onoba onoba dawa kubanga bebananyi ni muntu oyo singona abo musse abantu bano bajja kujja yutwalibuna damahu bagenda kunonya omusayi gwe besa suze nalecho ensonge wandi badde tojikola byamana amugati naye nkuweye ekikambwe ekisinga ekyo namugamba chimpe nangamba ekikambwe ekisinga ekyo mumakago munju uyo musira musemwa abantu babiri ngate babo asoka mukodomi wa Said asiramuse okubiri mwanyo ko Fatima na ya asiramuse kati obusungu ne buli nya awona simbula busimbuzi yali hagenda ku sofa awali wabera darul arqam bun abin arqam na jusa eyo natagenda yo kati narumbe nyumba ya Said na jikuba na samboruji paka na yingira munda munyumba bwa samboruji na yingira munda munyumba khabbab ne yekweka kubanga munyumba mwali mufatima mwali musaid ne khabbab khabbab yali musomesa nabi sallallahu alayhi wa sallam guyali awadde fatima ne saeed abasomesa qur'an khabbab wa manyanga umaru asambye nyumba ajiyingide khabbab ne yekukuma ne yekweka kakati yonona buya ingi na buwati na nakira Said mukodomiwe na mukubo rukuba kati wa mukubo rukuba mwenye na Fatima chevajja na agezako okumuta kuruza kubawe kati mukugeza kama muta kuruza kubawe nebiononeka na ina mukuba okutusa liya mwaso mtuwe kwa mwaso mtuwe umusayi na gutandi kukuyika Umaru naulida ekisa na asumule kitambala na musiba musayite guyika na musaba sahifa Qur'an jiyari ya kutte nga baji wanika kaliba na gada mpanso meko Fatima na mumma na mugamba anta najisun sinza kuwa Qur'an okutuosa Umaru uwe ya naba Umaru uwe amaru okunaba Fatima radhiallahu anha na muwa sahifeyo nasomako yaliko surat taha kakati wamala kusoma kuswahifu eyo Umaru kakati omutima ne gutandika okuchangala na kakati nababuza ati aina muhammad yaliwa bwamala okubuza muhammad yaliwa nafuruma ne batambula nga bamugoberera naye nga agenda kukubanga yali amanyiwo daru arqam ibn arqam siwala nyo nokuva Said yali asula Saidi yali asula nga obuse ko marwa Saidi yeno ate akati yodaru arqam
yali kusaidia ya Sofa mulibo genze Makka oliba olabao mwenibanga zaku tutendi kulaga inshallah kakati na bwatu kana konkona na sambo oluji sahabi omuna astukana alingiza mumwatu ogwali wo mukituli ekyali ko kunyugoluji na bagamata inna huwa Umar ibn al-Khattab ali wabweru wa konkona mumumanyi ya Umar ya konkona Allah Nabi sallallahu alayhi wasallam chapaga anti da'uhu yadkhul mumuleka ingire Hamza nastuka nagati nkana ja'a bil khairi wabanga zine na chirungi nga chayagala jetuli tugenda badhaldahu lahu tugenda chimwa naye mwana wange chimulese chivi qatalnahu tugenda mulwanyisa kakati cheva sahabi omara gira abantu bonna basahaba abali mu nyumba omwo babirenga bonna beyuwa awali omubaka bobana manga Umaru ayingidde bwabanga asazeewo okutta asoke atebano nga tanaba kutuuka ku Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam naye Hamza yenabanga teyabandaala n'agenda olujinaaluggulawo bwamala okuggulawo n'aloka mukwata kwati n'amuzinga n'essuukaali ye akati essuuka eryo nga muzingiddemu n'ekitala niwankubadde ng'omuntu oba oyina amaanyi nga tosobola kukozesa kitala ky'oyina kubanga bakukutte bakuzinzeeko n'olugoye nga tolinawo osobola kwetaasiza bwatyo Umaru n'asembera ewomubaka sallallahu alayhi wasallam nabbi kyevaamubuuza nti ya Umaru ma jaa bika wano zekkola ki namugamba nti ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah ensonga endeese nzize kubeera nga nkakasa nti wali kisinzima biriwo okujjako Allah era ensonga eyookubiri nzize kakasa nti mazima nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam oli mubaka wa Allah tiyayogera Umar bwatu n'asiramuka Umar bwamala okusiramuka abawandiisi b'ebitabo bagamba ndi fakabbala rasulullahi wakabbala almuslimuna nabbi n'agamba Allahu akbar n'abasiraamu abaali batudde nga nabbi abasomesa nabo ne baddamu nti Allahu akbar takibira ey'okujaganya yeeyo endala enenenenze yeeno yatandika luvannyuma naye ng'ey'omulembe guli yali ya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar naye kati wano abantu babikola ng'ebyokujeeja nti eyo yeerumba nti eri yeey'emirembe eno yeerumba naye nga si bwe kyali omulembe gw'omubaka sallallahu alayhi wasallam bwe baasanyukanga kanu yukabbiruuna bagamba ngati Allahu akbar nga basanyuse Allahu akbar ate omane Bilal ibn Rabaha radiallahu anhu nabbi bwe yali amuyigiriza okwaziina era yagamba nti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar nga temubaamu kwekoloobya kati kuno okwekoloobya kwajja luvannyuma kwajja luvannyuma so Umaru asiramuka Umaru asiramuka atuulewo omubaka muneeri bali mudaaru arqam ibn abi arqam basoma eri yavudde yalangiridde nti aleeta mutogo nabi kati eri gyebali bakuuma gyebali bakuuma kubanga Umaru yali omu ku basajja abazira mu bakuraishi Umaru yali mukuraishi Umaru yali omu ku basajja abaamaanyi Umaru yali mukubbi wa kigwo era nga tosobola kuswala naye ne nga tosobola mumegga muba mwakatandika nga gwa amagulu ogawanika Umaru yali musajja w'amaanyi nga buli omu amutya nolwekyo Umaru bwamala okusiramuka kyevaabuuza nabbi sallallahu alayhi wasallam namugamba ya rasulallah alasina ala alhaqi sifa abali ku mazima alaysa haulai ala albatili bali sibe bali ku bukyamu walimaatha alikhtifa lwaki twekweka obanga fa abali ku mazima balinga be bali ku bukyamu lwaki twekweka namugamba ya rasulallah namishi ila alharam tugende ku kaaba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ne bafuruma ne balagira basahaba basimbe nyiriri bibiri laini yasoka mu maaso nga waliyo laini yasoka emabega wayo waliyo Umar laini yeyokubiri nga waliyo Hamza bagan tugende nga bagala okubeera emabega
kubanga ali amabagabera yetegereza burungi nye kijja mu maso asobola okubeera nga agihandolinga ne batambula nga bali nyirire bbiri naye ng'eno layini kuliko omuduumizi waayo nga ye Hamza eno layini kuliko omuduumizi waayo nga ye Omar obusiraamu bwasanyuka ne bayingira Kaaba ne basaala ne batuula nabbi n'abasomera Qur'an nga Bakuraishi bonna batunula kyenjagadde okubeera nti nnongoosaamu akatono mbadde mu bifo ebisukka mu kimu ng'oli bw'abaasoma ekifo ekyafaayo ekyo amala n'akigatta nabbi ne baabasibira mu kiwonvu nagandi nabbi baali baabasibidde mu kiwonvu emmere n'ebaggwako ne batuuka n'okulya ebikoola katika esswa eyo nga bagamba eyabajjayo mu kiwonvu yali Umaru yajja okusiramuka nyinagwe nalaba ng'agamba nti mu kiwonvu kyali kisenyi nga kyetooloddwa ensozi naye nga baleese abakubiba obusaale nga babatadde waggulu eyo ku nsozi nga buli yenna agenda okuyingira mu kiwonvu bamumalawo bumazi la nedda esswa eyo si bwetyo bweri era tewaliwo okukwatagana kubanga ekiwonvu gundi eyo okubeera nga babasibako nati boycott yaliwo mwezi mwaka gwa kumi nabbi ng'asembere n'okusenga okugenda e Madina naye ate wano tuli mu mwaka gwa kutaano gwa mukaaga abantu bano okusiramuka abantu bano baasiramuka ne wayitawo emyaka ng'esatu oba ena ne walaka wabeerawo boycott so ababeera abatabula ebintu ebyo nedda tebabitabula babeere nga babyawula kakati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu n'agamba nti nedda amawulire gano njagala gabune Makka yonna waliwo omusajja yali owa pokopoko nga ye buli ggulu eryabaawulidde nga lifuluma bamuyitanga Jamilu Jamilu kyeva agenda ewa Jamilu Umaru n'amugamba ya Jamil ashahadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah nze nsiramuse Jamilu n'amugamba nti wangi n'agamba nze nsiramuse n'amubuuza nti asobauta ya Umaru obuze ovudde ku ddiini y'abataatabo ne bajjajjaabo obuze Jamilu yadduka zambwa n'agenda ku haramu n'ayimirira ya maashara Quraish ya maashara Quraish inna Umar ibn al-Khattab qad saba abakuraishi banne njagala okulangirira nti mutabanyi wa Khattab abuze avudde ku ddiini era bwe yavaawo ku haramu n'agenda awalala akati Umaru yayagala abantu bonna bamanye kwekugamba kwekuyita ewa Jamilu Jamilu amukolera omulimu kubanga ye musajja wa pokopoko ng'asobola okutambuza amawulire teyakomaawo yagaa tyabuze akati Jamilu gundi Umaru radiallahu anhu teyakomaawo n'agenda ewa Abu Jahali n'agenda Abu Jahali balomita Abul Walid obanga bamuyita Amr ibn Hisham akati bwagenda n'akonkona ku luggi naggulawo bwamala okuggulawo namugati ya Abul Walid obange gwe Abu Jahal inni kad aslamtu nze nsiramuse Umaru ategeeza Abu Jahal yamanye nti Umaru asiramuse kyeva mugamba ntabbalaka ya Umar okuzikirira kubeere gy'oli Umaru n'akyuka n'akuba oluggi lwe n'aluzaawo n'aluggala mu busungu obw'ekitalo n'atambula n'agenda obusiraamu olw'okusiramuka kw'empologoma ebbiri Umaru asiramuse ne Hamza asiramuse era y'ensonga lwaki Umaru baamutuuma al Faruq mugumutuuma Faruq kubanga yasanga umma babonaabonera mudarul arqam ibn abil arqam nabagamba la nahnu ala alhaqi limadha iqtifa fabaliku mazima lwaki twekweka nabajjayo nayolesa amazima nabbi sallallahu alayhi wasallam walaqabahu alfaruq namutuma Faruq olwomulimu gwe yakola omunene bwe bati abakuraishi baatula bukubirire nebagati banne kati ebintu bitabuse okuva Hamza lwayingidde mu busiraamu ne Umaru naye n'ayingira mu busiraamu kati strategy
tujichuse. Jukira hadi strategy yaliwo yali yakubonereza kurumia, kuta, kujerega, kutulugunya, kuvuma, baga nikatuina kuchusa. Mwama diyo no katuwe bitu use, tutuyese butuye sana ye. Tufune delegationi, egende uwe, batese. Cheva bamurumba. Mugira murumba. Amugaba ya Muhammad, ya ibn akhina. Mwana wa muganda wafe, Muhammad ya mwana wa muganda wafe. Tuwate gendendi abasajja wabili basi, abasajja wafe wabili babuze. Bavude mudiri, bavude mudiri ya bajajja bawe. Na yeka akati, tulabandi tuwalite sezamu. Singeme nange chakuleta. Hamu yo oyagala mali. Jamaana laka mala leine minal amuali. Tugenda kukunganyiza fe bietu inabyo namu mali. Tujikue. Hata takuna akthar mina malan. Tuagalo venenga mufe. Watu singo kubane mali. Singa chibange chakulese ngo yagala bukule embeze. Tukiriza ganyiza fe na. Nga tugenda kubera wansi uo. Kwa gendo kutufuga. Neyaba leke kubaka honda. Neyetu leke kubaka honda bafe. Tusigalenga tusinza. Singo bango ya gala chitiwa. Tukiriza ganyiza ntugenda kuwe chitiwa. Na ulichonacho ya gala. Na yeto kwa hata kubaka honda bafe. Okereza deal or no deal. La bila asirika. Sallallahu alayhi wa sallam. Na bibu asirika. Na asoma surat Fussilat Hamim Sajida. Na ajisoma. Na ajisoma. Mwa ajisoma bwati. Na atuka ku aya ndoze ili mwasa tuka mukago basa tumutanu. Na agamba antifa in aradu. Singawa na banga baganyi. Abantu awo basaju zende bajja kufuna swaikata mithila swaikati adin wa thamudu. Bagena kufuna chibuatu kila agena kujaba kubebu kubi. Ngabu ya kuba abantu baya adi ni thamudu. Kati mugira chivastu kabangu na nungkutu mwa. Na mga nati wai hak. Komau. Komau. Kakati msaji ya hatu kutama hulile. Mbiyambala na naza ya hama hulile. Na nganti Muhammad ya mahulile ya gamuwa de. Na ye asa jampa de. Ebaja tina ganti ya kiliza, obata kiliza. Aba italaga. Na ye mgambia nebi gawi ya sume da, honga atani kukunti satisa. Kine chigana. Nebada yona tuwa murundi omulala. Neba gamba Muhammad, kati tuzene chilala. Chetusaba, tusaba anti tugabane. Omwaka guno, tusinze katonda wu. Buguna wa guweddeko, omwaka uguddako, ugakati gweneva no, ngabe mwagula, mje mtu egateko, tusinze wa katonda wafu. Tuangale mu Maka, nga stu ina buzibu, nga tuli mirembe. Nga tukoze intelligence cards. Tuangale nga tuli mirembe. Agati na bila asirika, na bibu asirika, jevaba adukula. Laga atukuli ya ayyuha alkafirun. La abudu ma ta'abudun. Sinza kusinza mubi musinza. Wala antum abiduna ma abudu. Namba tamuso wala kusinza zebiye nsinza. Wala ana abidu ma abattum. Atende siso wala kusinza dalamu bi musinza. Wala antum aabiduna ma aabudu. Namwete musobola kusinziza akodda lanze byensinza. Kifaba gana lakum dinukum. Ay lakum shirikukum. Wali ya dini. Zenze kaza ine dini. Nyuma gena kule chiche. Nebachuka na wakati owae. Ya mama divi gana. Nechalero. Cheyalese. Nacho chikude butaka. Nebagamba haa. Tude yate. Tudeyo nediru endara. Nebadayo. Baga ni Muhammad. Katumaga bilibi aga. Baga bilibi aga anji.
Kato saba ye chidala. Katonda wo, makenu, ejude nsozi. Musabe, atusende le nsozi zino. Nensi ya fene ye makete lele. Ewe mwe nsozi. Pivaka sana habikora. Benga tutelela. Ngaruda mabega wo. Katimbuwa mwa challenge. Ewe mwa challenge. Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yatani kina walubu ya kupa msula de fosfilati. Ni yungi lukusoma kurani kwa walubatu debagu lila. Mpaka liyatuka waya gala na asirika. Tiyabano kurani lechi gambu. Nebadayo. Ndi mamba liyagambi yeji. Na kenda tayi na cha agambi. Atugambi ngabu ya tugamba luli. Chumaluti ya tugambi chilala. Tiyawa abalala badayo wa mugambi chilala. Nebadayo abalala. Bagani mamadi. Yakati fe. Tuwa gala katonda semalaika. Malaika hizo zana wa sisa zitukakase. Nti guwoli nabbi. Siya jochoka. Tuwa gala atu sizele zabu. Tumerinama wanikaga zabu wano. Fea. Ebya fabiterere. Nabbi nasirika. Mukuba anukula. Era yasoma sura ndala. Na aji soma mpake sura na aji marako. Ni waganda kati wanubitu use. Ya Muhammadi. Viganyi. Nebada yu ni wakati umusajja. Betuwa gira na ye. Tatuwa nukula, atudamu bilala, atusumere dogo liye, atusumere bintu bie, tutupitegela. Baka timaka yali echankala nye. Allah. Omuwadisi wa chitabu alibidaya wa nihaya, agamati orunako Umaru reyasira muka. Nasi tulakubanga, waluwa abantu abali mu Makka. Nga baga ambanti, festuja kusira muka, okuja konga, endogo ya Khattabi. Esilamu se. Endogo ya Khattabi. Bali matekeza Umar ibn al-Khattabi. Radiyallahu anuhu. Ngabwanaba esilamu se. Na wabajja kusilamuka. Baba bali yao. Ngendogo ya Khattabi. Jebali buogirako. Esilamu se. Era Umar ibn al-Khattabi. Radiyallahu anuhu. Buatambula ne Hamza. Baba antu babu. Neba ingina muharam. Omuandisi wa al-Bidaya wa nihaya. Ngaye Sheikh Ibn Kathir. Agama tikuruna kuwaruo basira muka 45 rajula abasajja 45 19 nisa imuraa nabachara 19 riwaya zimuziga amati abachara bali 27 abasira muka abasajja 49 abasira muka Amuni baganti bel kanu akthara min dhalika bali basinga kawo abasira muka oldaku woruo era omusajja ono wapa kopoko jamilu jamilu ono bwa atambula nga abunyisa amawulire agalaga ati Umaru asiramuse ne yali atudde mu kyalonga taja asubira kusiramuka bwenyamanya ati Umaru asiramuse khalas nani kalisira chenkuba nange nyinagenda kusiramuka Era sahabi Ibn Mas'ud Abdullah Ibn Mas'ud radiyallahu anhu agamba nti laqad kana li islam Umar okusiramu kwa Umar kana fathan lana bwali buwanguzi eri umma wa hijratuhu nasrun lana era okusenguka kwe okuva e Makka ogene Madina yali nusra eri umma wa imaratuhu rahmatan lil alamin atobu kulembezebwe kwali kusasira eliye bitonde oyo Umaru ibn Kathir ya bibara ibn Mas'ud ya bibara muhadith yemu eri Bukhari ne Muslim agama de kusiramuka kwa Umaru wali buwanguzi kubanga Umaru bo yasiramuka teri yo muntu ya damu ku kubwa kiboka omulujjudde teri Era Umarubu yali asenguka. Njagalo jukire. Nti yasenguka misana. Yasuka. Yagena kuharamu. Na maloku jeto olora. Kana wahadahu. Ngari yeka. Buyamana agama ndi ya maashara Quraish. Abange mwaba Quraish. Ayagalo kuleko mwana wenga mulekwa. Era yagalo kuleka mchara wenga na mwandu. Nsengu sengena Madina. Angoverele. Agadi yobusajja toyiza kumweji kumweji kamu
Aholo Abu Jahali alibichika. Abu Jahali bigambo bya musobera. Kubanga Umar ibn Muhammad kusiramuka. Abu Jahali najja nibatani kokuruwa na Harub Kalamia. Otero lwebigambo. Nibadde mu muswara. Okuruwa na ganao. Namba gamba nti mwede musobera kubako che munkola. Ifa'alu ma badalakum. Mukole kino abanguwira. Nze sina kye nkyusa. Mukole ekibanguwira. Era bwe yamala n'agamba nti lau balagna 300. Singa tubadde tuwezezza omuwendo gwaffe abantu bisatu. Either mwandi zikiridde oba ffe twandizikiridde. Ekyo Umar ng'akibagamba. Agamba nti mwe singa tubadde tuwera omuwendo gwaffe abantu bisatu. Twandi kwasaganye. Either mwe ne muzikirira oba ffe ne mutuzikiriza. Laba ekigambo kya Umar bwe kikwatagana n'ekyaliwo mu ghazwatu Badr. Kubanga ghazwatu Badr basahabi abagenda okululwana baali bisatu kumi na basatu. Enamba yennyini Umar gye yayogerako. Nonekyo okusiramuka kw'abasajja abo babiri kwakyusa buli kimu mu busiraamu. Obusiraamu ne bubeera nga era omuwandiisi wa Albidaya wa Nihaya Ibn Kathir agamba nti olunaku Umar lwe yasiramuka buli musiraamu yenna bwe yali lwelunaku lwe yali emmere n'emugwa mu lubuto era lwe lunaku lwe baafuluma okuva mu Daru Arkam kubanga baayingiranga mu nju omu okusoma ne baggalawo ne basomera munda batya abasajja naye abasajja babiri kyevula ba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yakaabanga nnyo ngajjukidde Hamza era nabbi yali asonyiwa nnyo naye nabbi teyasonyiwa Wakshi era nabbi yagoba Wakshi mu maaso ge bwe yasemberanga bwati nga bali mu masjidi nga mugamba nti ughuruba anni ya Wakshi va mu maaso bambuza kiki nagadi Wakshi budwe mutunulako zujukira onaku lwe yatta tata wange omuto Hamza kubanga Wakshi ye yamutta teyakoma awo n'amusala n'ekifuba n'akiggyamu ekibumba era kigambibwa nti Wakshi alinga kati gwe baali bakolimye nabbi bwamugoba mu maaso ge Wakshi y'omu ku basahabi abanywa omwenge Umar n'abasaako ne haddi emboka 40 oyo ne Wakshi bamukubako n'ekinaana yagunywa ne bamukwata n'omukubaana n'omusanga ng'aguzzeemu n'omukuba ekinaana Wakshi Allah Hamza yaruma abantu kubanga bwe bwali obusiraamu baseruganda bekitibwa abampuliza njagala mukkirize awo wajja tumala awo tujja okutandikira omulundi omulala tulabe kiki ekyaddirira wabarakallahu fikum wafikum barakallahu muliza omulungi wakyenda musatu katonyeza mafemu okwekusiramuka kwa Hamza ne Umar tetusobola kusuka wabula tugamba nti omulundi oguddako tujja kubanga tutandikira wenyini insha allahu taala osobola okubanga otwegattako ku 0751 93 1 93 1 oba 0773 972 9 99 itoko obenga otwegattako ku mukuto gw'esigika IUIFM. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amanya rejo sinzi demze. Yes sebo. Yes sebo. Buza. Okay. Tuyanzi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumukuto gwesigika IUIFM. Salaamu alaikum. Amanya rejo sinzide. Elias Akaira.
Okay. Assalamu alaikum. Amenya ni Justin Zide. Juma Magora. Yes, sir. However, you. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amenya ni Justin Zide. Hey. آمين وفيكم بارك الله. اوكي تويانزي السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يا عجين دي ستدي الحمد لله. آنيو نو يا دلاب بيبا بشيخ ورحمة الله فيكم بارك الله. أموي بزا يعني yesebo ya sore afikum bar amin amin ayakum alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay chena musatu katonye za mafema bauliza barungi kankwata sembayo. Assalamu alaikum. Amanya na Justin Zidemzei. Muhammadi. Wanji. Oh, Terera muko mzei. Yes, sebo. Alhamdulillah. Agena masu. Omchala wa Umaru. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Okay, chenda musa tukatonye za mafema bauliza barungi mkama wange. Sijja kubanga kwata kusukao. Uru wakade tuinae dachika za femuinda. Kujia kongo vizu wabende mkubwa wenda sana chenu. Ya anti mbade mkugama tu ingira vibuzo. Chibuzo cha sose ya wada abuzo ili nyali ya Umarunga tana sida mka. Mwaliwa muitani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umaru radiyallahu anhu tia ina yuri nyadara. Au gari manyage. Njaga nategeza tuhuliviza nti abantu abo basira mkanga tewabe nanga okuchusa manya okuja ka manya nabi geya kusanga mu ge manya gari mushiriki elinya katenga Abdu Shams unu biya sira mkanga ya Abdu Shams mathalan na nabi ari chusa ganeda gu Abdul Rahman. Okay wanga Abdul Rahman ibn Auf falo mita Abdu Shams ne biya sira mka ne ba mu Abdul Rahman Abdu Shams chitegeza umudu wenjuba ai. So kati amanya gali gabera mushiriki kati ngesa wero lusinga banga ina lya mukasa babasira musenga lya ina banga mukasa mizimu tumuchusa bichusa ntumuweni nyanga siri ya mizimu nanagwere nenagwere we bicho ndiyo sabe chusa ntumuweni nyanga siri ya mizimu halas leya kati nagwere ba mutuwe lya mizimu leya mutuwe lya amir. Agadi ya amiri di tutunuli da. Tutambuli ya kwele. So Umaru agegari ya manyage. Ok. Naam. Waluwa abuzizantu Umaru getuwa gira kwele ya liyo mu Ethiopia oba? Haa, mu Ethiopia teba na yo Umaru. Ono Umaru getuwa gira kwele ya liyo Umaru mutawanyi wa Khattabi nga Muwarabu Mkuraish. Yes, ya liwe Maka. Obona abigasene noli Birari.
ndo waza wika sene Bilali. Oli ya li Bilali ni ya li Umar. Okay. Bilali ya vamo Ethiopia. Aha. Ayo ya li akura budu. Ok. Abara wade bebaza na ye Muhammad Butaleja wade abu zamu wa manya gomichara wa Umaru. Atena amara abu zanta ate bali bachara wa meka. Amanya gomichara wa Umaru yosa ino sigaira. Omanyi sira eri very funny. Kera banga na china makuru. Yes. Techireta. Sure. Echireka. Okujja kondi tarehe boya chiwandika. Era kidi bosoma mu kitabo alibira ya wanihaya cha kitabo kisinga yo kubere chirungi. Musira ne tarehe. Jokasa no soma mu eri nyo jaddisanga. Okay. Ero musira muono mugama ndu lokusatu olujja abereko. Okay. Yes, amanyaga Hamza ga muchara wa Umaru. Ngenda kubera nago inshallah yayi nabameka ibyo nangenda kujanga mazo kubikora mu albida ya wani haya inshallah na masoro kubera nga muanza sina chinda asobola okulinda otutukira mu tarehe uchinzo kubere wala njako ayizo kufanga na bulide chibuzo che okay tuchimuwa mangu na ataroza ndulimbi kwate alright meka ndulo tukabula tulwao kumuwa ayizo gata hao ya jaku tabu kwa sebi uti vya mtuwe anenga atikisese vikwate tumara kusoma tumara kusoma okay. So obudde bwaffe bwewo nga bulijjo ne baza abazadde abambadde abaana alhamdulillah mfunye mikwano gyange kuba nabagamba wano ku IUIU njabera mpadde omwana oyo mukwano gwange amuza matano nsaba Allah akusaasire Amen. Sabula amuza matano teyampa mwana na ye yagulira bamulekwa abange ebitabo. Mashallah. Na asasula ne zaka sawa Allah kirize zaka ye. Amen. So amuza matano nkakasa ndi kwali nenga alhamdulillah na mwebaza. Kubanga samu nonya uwe yatambula na nonya. Naga sente za abane ze bitabo. Zizino. Allah. So kakati mikwano jange bajja ne bangava. Agana seka ni mkwano kuhoku ayu ayu. Kupanga nagama adio kupita mkwano kuhoku. Nenga tuompade mwana. Obo ni imba. Batu fubi diante mama seka teba ina mirimu teba kora. Kati ntadewe somero. Njagala umpa habano mpeko na ikusenda. Tuyagala kumpa. Ngeno mwungu mwungu takora. Then akato batu ni serious. Akati kwe mpo mwana. Natuka nukupaga amantu kwe mwurabe somero yusiranga. Si standard ya mwana u. Kwe mtu wale musomere dana mwana we liye dini. Nga mtu kagana nalio. Akati nze oyambe mwule kwa. Obomu naku. Asomera kuyusira. Jangu sasule fizi we. Elecho nakafuna wa siramu basatu. Actually uwe musiramu uokuna. Yala gide batu wale mwule kwa. Agenda kuja akili yali nge fizi. Kupanga ye mwenene. Abana yeba somera ku umarubie. Mwana wapi wanu kamuche nana. Kamuche nana fekatu mara kugula desiki abana banga abenyo ngede ze wana hatu ulako. Eli asasula sere za mwana wapi wanu. Era wajala gati yero osasula otia. Mwana wapi wanu mchisulo. Mtemitu wana asatu mmo savu. Naka nemo vye sawo mtie somero. Ngamuza sulo obu seto. Ngamuza mwana gamu mtu wana asatu mmo savu. Mwana wapi wanu wade. Nasare. Juzi nasoma ku media ngo mwana uniform yoka mitwala asatu mwena le kitundu sente ezo mwana we kisulo muyusira wana sente za uniform na yenge echo dhali ka fadlullah yutihi mayasha echo Allah achiwa wayagala so yusira mu bwangu bwayo tuwo mwana tujja kusomesa fatu kuwa garanti omwana bwa asoma ku yusira omwaka nagumalako ngatamaze ko yasarna Jangu mpavile. Jangu mpavile. Kupange chuchomba ze kupera nga. Njiteka teka. Masjidu COVID ya busia. Insha Allah. Jumeno. Tugenda kupera na mwe. Bili nishita. Hala bansa bie banga dene. Ngende mbasaze ko. Ngo vode sirena. Nenge jumeno insha Allah. Anguita masjidu COVID. Masjidu COVID. Kupanga baguzi mamu COVID. Nde basaroba kutume masjidu COVID. Wewa tebebaya gala. Wewa tebebaya gala. Nenge insha Allah kujuma. Jakubera nti mbera nago era singa bangama nti ngende ne kibula Islamic media by the way abantu bali kutabula ebintu bino tulina kibula Islamic media ne kibula somero enakaloke kati abantu bizo kuloza ati kibula ye somero ne akibula goro bukuru soga ni babanda ngati ngende ne kibula Islamic media anga nagwede ngutebi yako fenga tulinya moroka yafe
nga tugenda kuba sirimba imamu abalinye basi nga batambula so mukirize nkomyao abantu betegeza okugenda mu mupiira barakallahu fikum mwekwane ku byafaayo bya basahaba tweyongere okumanya obusiraamu bwaffe engeri gye bwatandikamu barakallahu fikum sigadde ndi Sheikh Suleiman Wandera imamu wa Masjid Nuru era mukuba directors ba UCLA Islamic Primary and Quran Memorization Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Muulizo mulungi webali nyoba lyeddala okusinza we tutandikidde tusaba Allah abenga kusasulamu obulungi omulizo mulungi. Kaakati nno tubalekera ab'endiba Manchester City ne Arsenal bebaddako ku kunya kitundu baba tandika nze kanvuire mu wano sule bulungi mwerawa.